Okulonda kw'abavubuka ewalukuba mu jjinja Katako yiike oba abamu ku bavubuka okwagala okulonda ate nga tebali ku nkalala. Abavubuka bagwanganye embalaka era poliisi yebatawuluza. Ababadde batalina kulonda basindiikiriziddwa ne bafuluma ekifo awalondebwa olw'okulonda ne kugenda mu maaso. Bano babadde balonda akakiiko k'omuluka gwa Walukuba West Parish era akalulu kagenze okugwa ng'owa NRM akawuuse kuva. Awangudde obwa ssentebe ye Mulebeke Arafat ng'awangudde Ssewankambo Joseph. Twabanga tulwanisa unit okuba eri mu kitundu kyaffe. Tuwabaire okutetaganizibwa mu bitundu ebisinga. Bo abavubuka ba NRM mu disitulikiti y'Eiganga bawangudde ebifo ebisinga ku mutendera gw'emiruka n'ebitundu 95 ng'abasinga bayiseemu tebavuganyiziddwa. Abamu ku bannakibiina abawangudde bakuŋŋaanidde ku ofiisi z'ekibiina kyabwe mu kibuga Iganga ne balambulula ku buwanguzi bwe batuuseeko. Ssentebe w'ekibiina kya NRM Iganga Abe Saadi alambuludde ku buwanguzi buno. Mulanga gwa kukuma bwekaikamu, kukuma butebenkevu, ebyokuba abantu biyinza kukola. Ebyokosa abantu biyinza kukola, ekiriwo kya balonzi biyinza balonde. Yo poliisi ekakanyiza abavubuka ababadde baagala okutabangula okulonda erubya. Eno okuvuganya kubadde wakati wa Ronnie Ssennindo wa NRM ne Marvin Ssempalo wa NUP ebyalo 9 okuli Lusaze, Masanafu, Nabulagala, Munaku, Lubya, Namungona birondedde ku kkanisa ye Nabulagala era Ssempo wa NUP yakawangudde n'obululu 5-8. Basakira gundi mu bifo eby'enjawulo. Sigena promisinga bingi naye nja kola kyenso. N'abavubuka ekakiri balonze wakati mu kwerinda okw'amaanyi. Eno akulira ebikwekweto ku poliisi ekakiri asiimwe asoose kulya amatereke n'abavubuka ababadde bagezaako okulemesa okulonda kuno. Kyokka DPC Moses Mugalula azze olw'okulonda ne kugenda mu maaso. Wano era balangiridde abawanguzi n'ekikuba mpanga okulonda kugenze mu maaso. Eno abawanguddwa bavumiridde emivuyo egibadde mu kalulu kano.